Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwena mikwano jangu okwetoloola ensi musiibye mutya muli mutya okusinziira mu nsi mw'oli. Amannya Kojja Mpaata. Ndi wano okubajjukiza nti nga muzaayo abaana ku masomero bannange kebere omwana. Kyandibadde kirungi omwana n'otamuwa mutwe amuvuge amutwale ku ssomero kuba ayinza okutatuuka oba okusookerako awantu awalala. Abaana abo mubalekeredde nnyo ate n'omwana okumukebera abasomesa baguddewo muze ogw'okwana abaana oluusi bwe baba mu mako ku Namboole nga babakuba sinakindi okumulemesa okusoma. N'ekirala waliwo pulogulaamu gye tugenda okutandika okukola ssaawa yonna bagiyita manya amazima agakaawa era mugenda manyiramu bingi. Buli alina omuntu ng'omuntu oyo yakulimba tomwekakasa alina byakusuubiza waakamulaba akugamba njagala kukola bino mmwe mwesirikire gwe followinga likinga ate ebisigadde obindekere. Egenda kubanyumira nnyo ng'olina omuntu eyakumenya omutima tugenda kuba ffetta bonna omuntu yenna gw'oteekakasa naye ngo mwebale nnyo kunfollowinga okuweza 10,000 likes then tulumbe twongereko n'endala ne wano ku followers mubeere nga mukikwasaganya. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kojja Mpaata, love you so much.